Katolo Bwama abadde Monna Katemba omulimu gwamazeemu emyaka egisoba 35. Ono yatandika okuzannya katemba ng'ali mu kibiina ekyomusanvu era olunaku olwaleero tuwayizzaamu ne yamuyingiza mu katemba ng'ono ye Matovu Badiru n'atubuulira bwe byali. Bw'oyogera ku katemba mu Uganda tulina ngeri gy'obuusa erinnya lya Katolo Bwama ono litawonyekamu ebifo by'abadde azannya emizannyo gy'awandiise n'ennyimba. Nera myaka 14 n'enyingira ekyoloni ky'okulipa Saidi Theatre nga kyenjoza. By the way, ebintu si byangu nnyo n'enjoza ekyoloni ekyo okutuusa olwaleero. Omuntu abadde anywera akatemba wa Katolo Bwama nga kizibu okumanya ani yamuyingiza mu katemba ono. Matovu Badiru yali omuzannyi mu kibiina ekya Black Pearls eky'omugavindugwa yaleeta Katolo Bwama mu katemba ng'amujja ku mupiira gwe yazannyira ku kisaawe ky'essomero lya Kyagwe Primary School oluvannyuma lw'omwana gwe bali bazannyisa muzannyo gwe baatuuma omusayi gw'obutiko obutalabikako. Netugamba tugenda kukola tutya nengamba mugavindugwa nti wategeddemu mugende mu maaso n'omuzannyo si egenda mu maaso ne bagamba mugende mu maaso n'omuzannyo kanfulume wano wabweru ono naye omwana yenna gwe naakwata gwe tujja okuzannyisa. Kakati Katolo Bwama naye teyagaana ng'akwata kasaati ke nga tugenda nanga nti bane nagenda ku stage nga nfaanana bimuga nti ate era bw'ateekwa okufaanana bw'ati. Matovu agamba nti Katolo yazannya olusooka n'enkeradde n'atandikira ddala okubeera nabo buli luzannya. Katolo Bwama mu kiseera ekyo yali mu kibiina kya musanvu era okumutwala okufuluma ekibuga basooka kutegeeza ku nnyina n'alonga nakawunde Sebadduka. Kati tugenda e Masaka. Kati bwe tutuuka e Masaka omuzannyo ogwo ne bagwagala nnyo ku Patel Shamji Hall. Abantu ne bafuuwa Katolo Bwama ssente ne batufuuwa ssente kumpi ekikapu kukijjuza. Okuva olwo Katolo Bwama n'atandika okuzannya katemba. Katolo Bwama n'atandika okunsanyusa ku stage. Agattako nti atusiza ekiseera okuva katemba yayogera ne Katolo Bwama ayogera okumwetegereza byazannya kuba yali amuzudde ng'asobola okudda mu kifo kye. Kakati waliwo omuzannyo Olimba Lwenderema ogwakyaka nnyo. Kakati nengamba Katolo Bwama nti omuzannyo guno ogulaba nti kyekiseera mwe ngenda okuviiramu naye Katolo Bwama beera serious. Era olumu waliwo namusindikanga nti kakati awo ekitundu kyange kati akatundu genda ebigambo byange genda obyogere tulabe kiki abantu kye bagamba. Nagenda okuwuliranga Katolo Bwama apiikinze bulungi nemanya nti Katolo Bwama agenda okufuuka omusika wange mu Black Pearls. Tudda ku Batibale Theatre awo netuzannya emizannyo miyitirivu netukwataganira ddala ne Kato kuba ye yanzimba nga n'oyo bwe yamuzimba. Mu lugendo lwa Katolo Bwama n'okuzannya katemba tosobola kubuusa Immaculate Nabiryo mirembe amaaso. Nabiryo yafa nga 3 omwezi ogusatu mu 2016 yali mwannyina w'omuyimbi wa Kadonkamo Terakaya yakusakidde guli lwa Bukadde TV.